Yes, Fadi TV jinkwaniza kade kano osivyo tia audio tia ngina kusabu subscribe inge ato mpeleka video kano like ato sikalenga ujiyo kumideko subscribe onyige ne kade onyige ku notification nibelo otanenge all notification uja kufuna notification inga atade video wano Fadi TV jikasto subscribe inga no onyiga ne kade ye mwana mwana manikiduanga Tracy yeno yayi ita Tracy Bobby Holiki iranga munachimina cha NUP ono yabuzibwa o drone oluvanyima lwabo abajaganya mukufa kwa jino 8 mwini abali kutukuto gwa TikTok Bobby Holiki obagoso kuta Tracy Manule ono munachimina cha NUP iranga yomo kuba TikTokers abajaganya mukufa kwa jino 8 mwini iranga ono yabuzibwa o drone wabula jaka kasibwa oluvanyima anti drone kitufu ya mubuzao iranga ba mubuzao bajasi aba SFC iranga mwana mwa Tracy Manule ono jeno ani jeno mutabani wa President Museveni amanyikidwa nga jeno mhozi kainerugaba yavayo nagina kumukutuko gwatita nagamba nti bonga bobe baina mwana mwa Tracy iranga agenda kupeta example eri banna Uganda kubanga agamba nti bakwata kakwenza bananga nga asubira nti banayiga era nti bajja kulekera okuyisangamu abantu abakulu ekikweba okubayisaamu amaaso wabula bananga nga bagana kati nti bakutte mwana mwa Tracy Manule iranga ali mikono gya magi muhozi kanyirugaba yavayo nategeeza nti beba mulina iranga ali mikono gya magi irango ni yada twalibwa mu dwaliro na ko lumhozi biyaweza message eyo nga gamanti biba mu ina Tracy Manule wabula Embeera Tracy Manule sinungi irango no yali yatwalibwa mu dwaliro yasoko kutwalibwa mu dwaliro oluvanyima agenda kuba twalibwa mu koti avunanibwe omusango gokulabikanga lwaki yajaganya lwaki bakwesa social media irange stars no mwana mwalo ono Embeera yo sinungi kuba family ye Tedda nga mukubako munye okuvale bamuwamba yakomo okumula ba family unakuli bamuwamba lwennyini tedda nga muna kumula mpaka nakakati nenga Embeera sinungi otunya mauli agavale saidi ze Embeera yo sinungi kubanga yatwalibwa mu dwaliro ne mu dwaliro Embeera tiyali nungi nnyo okutwalizaamu naye ate nga bali balina okumujja mu dwaliro ate bamutwalibwa mu kkooti avunaanibwe omusango kwesa obiki emitimbagano Tracy Manule saa zino bonna bonna ba TikTokers abajaganya mu fakwa gino eri tumwini bali mu kutya olw'ensonga nti drone zino n'omu kuomu weekangira ogenda okulaba nga bakusenye nga bakutaddemu nga bakututte zibase n'omu kuomu abanenga n'abasinga abajaganya mu kufa kwa gino eri tumwini ku TikTok ku Facebook bonna abasinga esawa zino batambula beekwese abasinga batambulira mu zi masiki abalala batambula bambadde zelementi olw'ensonga nti batya bakweka identity yaabwe oba bakweka endabika yaabwe olw'ensonga nti bo video babu kunganya da era babuyina kati buli yajaganya basinza kwa ka video bakola ba face yo kati bakulondola mpolampo le bamanya wajobera bojo kasiba wanawa oluvanyima ne bakunywa eranga yenge ji bakola mu Tracy Bobby Holiki munachibina cha NUP ono esawe drone ya musenada esawe zino ali mikono gya maji ola simanyi obana twali wadde mu kkooti naye nga bali bagambye mutwala mu kkooti avunaniwe musango kwesa obubi omutimbagano ogwa social media oba omutimbagano ogwa TikTok naye nga ye Embeera yo sinungi ku side yonna kusubscribe nge atompere video no kalaiki mbagambye bonna abajaganya bali mu kutya nga bw'okiwulira bali mu kutya jjukira basinga bajaganya ate nga beetaddemu face camera olinga yeraga face yeyo na yonna kati awo kiba kyangu nnyo okukufuna nsonga lwaki bayanguirwa nnyo okufuna mwana mwa Tracy Bobby Holiki ensonga nti yekwata yakozesa face camera okwata ka video ng'ajaganya okufa kwa jeno editumwine nga si byangu byebyo side eyo.